Let's go. Faster. Emisinde gino egibeera buli mwaka n'ekigendererwa eky'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekifo awajjanjabirwa abalwadde ba kkookolo ku ddwaliro ensambya nga ku luno gyakubeerawo nga 29 omwezi guno. Ssentebe wa Uganda Rotary Cancer Run Program Nalotale Governor Stephen Mwanje ategeeza nti okwawukanako n'emisinde emirala egize gibaawo ng'abantu bakuŋŋaana ku mulundi gun'abantu bagenda kuddukira mu bitundu byabwe olw'ekirwadde kya COVID-19 okumalira ddala ennaku 10 mu nsi yonna era bagenda kubeera n'omukutu abantu kwe bagenda okusindika ebifaananyi. So wenajja ogenda okubeera tandika okudduka nga 29 naye tukusaba odduke buli lunaku okumala ennaku 10 bw'omala okudduka weereza ebifaananyi ngudduka ne banno obanga oliweka ne famire eyo tugezaako okulaba nga tulwanyisa olumbe lwa kkansa kubanga kkansa lwe lumbe olusinga okutta abantu baffe wano. Gavana Mwanje agambye nti beetaaga ensimbi eisoba mu 40,000 n'ekitundu okumaliriza omulimu guno nga mu kiseera kino balinawo 200,000 n'obukadde 300. Okulwanyisa kkansa si kya muntu omu naye abantu bonna wonna woddukira akasente k'ogenda okuteekayo 200,000 okufuna kiti eno kayamba nnyo ku mulimu gwaffe ogw'okuzimba bankers okumala challenge ya kkansa mu Uganda. Alaze obwennyamivu ngeri omuggalo gye gukosezaamu abalwadde ba kkookolo bwe bajjawo public transport ne basigala nga babonaabonera mu mayumba gaabwe era okufa obulwadde bwa kkansa kweyongera nnyo mu kiseera ky'omuggalo. Banka ya Centenary ku mulundi guno ewadde ensimbi obukadde 5 ng'akulira banka eno Fabian Kasi yakwasiza abatesitesi kyeke. Kanyufu essente ze tuwaddeyo kye zikoze tukiraba bwe mba muyiseeko ku nsambya Kkansa Ward w'eri. Ye Profesa Charles Slim Orange ayogedde ku nteekateeka eno. Well, I think the Rotary Cancer Run has been very successful.